Tosaana kukola bwoti, gyoli mu mawanga si wa taatawo si wa maamawo. Ndowooza nanyiiga nambulokinga, kati awo sikyamuwuliza. Ndi munyiivu naye simanyi lwaki kyamutuukako. Kuba omuntu gwotabeera naye tomanya kyali. Oba bano batyawo batya? Wano bayitawo Kasubi, kubasooka kwa Kasubi ku Masiro ga Masiro gaki? Kubasooka kwavula. Basooka ku Masiro. Ono mukyalo nali wano wansi omumanyi awo. Mama Oyo Namuzi bamuyita Restaurant. Mama Mama Namuzi Restaurant. Eh? Mutera okulya awo. Emmere ye ebeera etya? Ye omukyala yeeyisa atya? Mulungi, muyonjo, kyekisinga. N'obuyonjo buyonjo. Enjogera ye mulimu omuntu nga ye teyeegwe nga afuga ekintu kiwooma. Customer care. Alina customer care. So omuntu mulungi. Muwe muli emmere. Abaana ba boda mwenna bonna abali wano we muli emmere yammwe. Situlemu batukwateyo ka video. Ah, tositula! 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 Abagoberezi baffe abalungi, nze Rosette wammwe. Tuli wano ku Masiro Kasubi, si bwe kiri? Wetuli olwaleero wetukoledde, era nga tulina omukyala omu gwe balutumyeko restaurant. Mugira wali eri wammanga yiino eriko Mama Namuzi Restaurant and Event Catering gye batutumyeko olwaleero, naye twala tusa tunyumyemuko n'omukyala bwe lunyumyanyumyamuko naye, then tulabe kiki ekiddako. Mubeereeko, temuvaako. Ekituufu batutumye, si fe abeereese, naye tetumanya agenda kutwaniriza atya, agenda kutulaba atya. Fe Abanyondo Media tugende ffenna tukole ffenna, tulabe bwe kirina okutambula. Thank you. Nyondo Media. Kale nnyabo, naawe gyebaleko nnyabo. Oba oli mukozi? Eh, nava dda nga era ndi mukyala mukozi. Nze ndi single mother, nazaala abaana bange bataano. Tata waabwe nanfaako nga abaana bakyali bato, nga basoma, nga mpangisa, ate nga sinadde 100, nensalawo neekolere nyimirizeewo abaana bange. Bambi. So kuva buto abaana gwobadde ababeererawo, ng'obakolerera? Nali tata bwe yali abakolerera, naye bwe yafa nensigalawo nga nze mbalabirira, nze mbakolerera, nembateekamu sente, nembaweerera. Nazaala abaana bataano, kati nembaweerera bonna. Kati owokutaano oyo nemusindika n'agenda n'ebweru. Owokutaano? Eh, owokutaano. Mu bonna lwaki wasindika ye? Anti gwe nali ninamu essuubi. Nga ye gwe olaba nga yasinga obujagujagu n'obukozi? Eh, eh, ate nga ndaba mugezi mu kibiina, ng'asoma nnyo. Ng'asoma bulungi. Eh, nga ne ku ssomero ebirabo abiwangula, nemmanya nti oyo yajja okumbeererawo. Singa avaako mu Uganda n'agendako mu nsi endala, ate kigenda kusukkuluma nnyo. Ennyabo. Kati saa zino omuwuliza, mwogera? Eh, ndudde omuwuliza. Oludde? Naye nga bwe mbuuza ku banne baŋŋamba gyali. Kijja kitya okuba amagodo? Olina snap, olina goli smartphone. Anti abaana abalala be bambeereddewo, naye si oyo owokutaano tambeereddeewo. Kati eno si yagigula? Aa, mwana mulala yagigula. Ate kiti olina smartphone, mulina okuba nga mwogera, mwogerezeganya ku Anti kati WhatsApp. Nze oba yambulokinga simanyi. Muwuliza ku banne, ne babuuza banne, gundi mumuwuliza, ne baŋŋamba tumuwuliza, naye nze alabika yambulokinga, simuwuliza. Olimba maama. Ate Bw'oteekako message katikinga kamu, katikinga kamu akateekako message WhatsApp ye. Tanziramu, andeka ku blue tick. Oluusi awuleka ku blue tick. Tanziramu, kati awo simanyi oba gyali oba taliiyo. Kati sooka oleke, yawasa? Simanyi oba yawasa. Kale Obeera sooka oleke. simuwuliza. Sooka oleke, wekyewunyisa wawano ye ane wonansonyiwa okujja nekujjajjamu emboozi. Kale tuba tuyitaayita ffe kubanga tuli mukukyayitamuku. Kale nze njagala nnyo, banyumira nnyo omukyala omukozi. Era ndi mukyala mukozi, oba olaba nkola nnyo okuyimiriza, nakola nnyo kuva dda. Kati omukyala Aye nga nakati gwe nkyakola. ampa ekifaananyi kya maama. Kati tuba tuyitaayitawo awo, ngenda tuyitaayitamu ku bakyala bakola ki? Abeekolera. Abeekolera, abakyala abakozi. Twagala tunyumyanyumyemuko nabo, abakyala abo abakozi. Emboozi gye tubawuliramu eyambako n'abakyala abali abesuddeyo gwanagamba batakolerera baana, Okutalabirira abaana baabwe. Kubanga ti olaba maama, nja kuyita maama kuba olinga maama era Obeera nkuzaala. nkulabanga maama. Kakati olaba abakyala bangi bwafumbirwa amanya nti afumbirwa kikoze eki? Kiwedde. Kiwedde, buli kimu nakirekera omuki? Omusajja. Omusajja. Omusajja bwaba takoze, atalesewo kameeza, Abaana ne oba basiba kulya. enjala. Okiraba? So omukazi Kati maama, olina okuba n'obwongo ekyakutuukako, obukola. bambi tatawumula emirembe, Amen. tawa abaana. Kati taata kati ekyakutuukako maama, ni singa tewali mukyala yali ayimiridde akola, abaana walisobodde okubalabirira? Ate nandisobodde. Kubanga walibadde ogamba, ah, maybe kabatwe bato waabwe omuto oba wajjajja waabwe oba kankole ki, naye n'osigalawo nga mukyala single mother, n'olabirira abaana, n'oweerera abaana, lwakuba nti abaana abamu bakola ki? Badisappointinga. Naye gwe nga maama oba otuukiriza obuvunaanyizibwa bwo. Era nabutuukiriza. Nze nalwana nnyo okulaba nga mbeezawo abaana Kati maama, bange. ng'otandikira mu mulimu kino ga nti kati guno omulimu gwenko sokoleke taata nga tannafa, wali okola oba wali otudde waka? Nali nkola eyo mu tawuni ne batugobayo, era we yafiira nga sikola. Muzeeyi yali waali nga mulamu, naye ng'era okola? Ng'era nkola. Naye nga wadde waali ng'alabirira abaana be. Era nkola. Naye Era ng'era waliwo lwe okola. yaŋŋaana okukola ne mugamba nze nina okukola. Ku mpaka. Nenkola. Kati wali wayingira kola mu tawuni? Nali nkola mu tawuni ne batugobayo. Owino bano bebasengula sengula? Eh, twali tukola awo kwa Leni Road ne batugobawo ng'ekkubo batandise odigobako abantu. Kati we yafiira nga ndi waka sikola. Ng'otudde. Kati bwe yafa ne mmanya obwange bukuze. Oba obutandise. Amaanyi nengongeramu, nenkola buli mulimu okulaba nga nyimirizaawo abaana bange okusoma, kuba baali baagala okusoma. Onosooka kufuna kalimo ki? Kutunda manda. Maama, otundako ku manda? Eh. Gwe wenna? Nagatunda. Ogatundirawa? Mu bitundu byamuno era mu Kasubi muno nagatunda paka lwe nalaba nga tegakyatambula bulungi, ate nenzira mu mmere mu woteeri. Tunda mu woteeri? Era kati yenna kati ono gwosanze ensalaasala agendera ku mmere y'abakasitoma. Kubanga nemmere nigirengera muli mu kufumba. Esepiki nga munene. Bagira ne bagimalawo? Bagimalawo ne bakasitoma nina bangi. Ne bakasitoma nina bangi. Olabika ofumba bulungi. Ekisooka oli muyonjo, ezigenze tukakuwa neeno. Eh. Buli kimu kyonna kiki? Kirungi. Kiyonjo. Kati bano abaana be bakuyambako bensanze? Bakola, banyambako, baana bange. Bo banyambako. Bazaala oba just baana bo nti obasembeza mukole? Abamu mbaza, aa, bano mbasembeza tukole, nabasembeza tukole. Babeera nga baana bo. Naye munange olabika oli bulungi, kubanga asanze basanyufu ate balina empisa, batubuuzizzaako awo. Kisa kya Mukama munange, yabikola Katonda. Basasula? Yabikola. Buli mwezi? Buli lunaku. Buli lunaku. Kandi ndowooza nga olaba omukyala omukozi baano wooli. Era mbakuliza nabo banfaanane, nabo babeere baana bakozi. Babeere banfaanane. Bakukoppeko. Eh. Noteekawo kati balinga bameka? Nakalabako basatu. Nina bana. Olina bana, so bonna bonna gwe bakozesa? Eh. Omuntu omu? Eh. N'obaliisa? Mbaliisa. Wabasuza? Eh. N'obasuza, n'obasasula ne ssente. Ng'oli mukyala w'amaanyi. Kisa kya Mukama, Mukama yabikola. Ng'oli mukyala w'amaanyi. Katonda yabikola ebyo, nnyabo. Sinama olinayo akamotoka? Ah, akamotoka mu birowoozo byange ko sikaagala. Tokaagala? Kiki kyosinga Singa kwagala okwagala? Mizigo gy'abapangisa. Sobola mizigo gy'abapangisa? Emizigo gy'abapangisa gyensinga okwetaaga. Ate kati maama, saawa zino opangisa wosula? Sigamba wokulya, wokolera. Nkimanyi wano olina okuba nga opangisa, si bwe Era kiri? wompangisaawo. Wopangisa, ate wosula? Wensula kale bano abaana abasatu banzimbirayo akayumba akatonotono kembeeramu. Onakumba kobeeramu kebakuzimbira, kobeeramu n'abaana bokola nabo? Kale ate ono omulala? Oyo omuwala ye simuwuliza, nze kyenkugamba ddala. Ali maama, leka yamblockinga. sooka oleke yogera amazima. Omwana oyo bukyanga yali agensereza, wamuteekamu okumusomesa n'okugenda eyo n'omuwa support, kana kyali akoledde? Olwasooka kale yamperezangayo ku kasente, naye yali alina ebyakolaakola. Bwe namunenyaako ndowooza namblockinga. Maama, kumugambako? Kumugambako, nemugamba, "Munaye, kino tekisaana kukola bwoti, gyoli mu mawanga, si wa taatawo, si wa maamawo." Ndowooza nanyiiga namblockinga. Kati awo sikyamuwuliza, sikyamuwuliza. Kati alina kintu kyeyali akuwadde ekyogaa ti omwana wange mwenyumirizaamu, sente zange namuteekamu tezansala, kino yakimpa? Talina, okujjako Tewali. edda twanyumyangamu bunyumya, yali tanatandika kukola byadda kufuna Atandika sente. kukola kufuna sente? Eh, yali tanatandika. Naye kati gyewakoma okumuwulizaako, bano bakugamba alina ku sente oba naye ali mu mbeera Baŋŋamba ati yakweyingira? Yafunye omulimu, agenda kutandika kukola, naye kati oba yakola, awo nakoma omuwuliza. Akoma omuwuliza, ayinza okuba kati Ng'afunye afuna omulimu. kasente, kubanga kasi ofuna eriwo omulimu, kasente kajja. Ayinza okuba nga alinamu kasente, oba nga omulimu gwaggwawo nga naye ali mu mbeera mbi, muli ng'agamba maama njogera naye niyina kumuyamba ki, n'asalawo n'asirika. Anti ekyenkugamba sikyamuwuliza, kati simanyi birowoozo bimuvaamu. Obutamuwuliza kati tomanyi, tolina kyosobola Simanyi birowoozo kugamba. bimuvaamu, sina kyenyinza kukunyonnyola. Kubanga tolina kyowulira. Ah, naye kyenyinza okugamba abaana abali eyo bonna, maama nze kati nze ondaba wano eno, nyina kyenakola maama wange, yes, nange ebbanga lyaliwo ene wayinza okuba nga naye nensonga ze ng'omuntu, Simanyi. kubanga nange kyantuukako okwo nembeera nga sikyawuliziganya naani Na maama. mukadde anzaala, naye nakomawo ne netonda, buli kimu ekibeera bulungi, buli kimu ekikola kintu kitereeza. Naye nga kinyinza okugamba abaana, mulimu abaana abamu bo ne baviira ddala mu bazadde baabwe, kubanga maama single mother si kyangu. Olaba nti n'omusajja abeerawo nalemererwa okuweerera omwana, baana bangi batasomye, balina maama, balina taata, naye omukyala n'okera ku makya nogaa kampeerera omwana wange, n'oyambala obuziina, n'osalawo n'oyambala obuziina, omwana n'omuweerera n'atuuka n'okutambula. Maama nobaba nga akugabyeko nga kyenkanawa, bannange maama, abaana ba maama bakyuka, n'atuuka eri n'afuna sente ze, oba obusafunayo omukyala beerabira si wa buwala wa bulenzi. Wa bulenzi, naye simanyi oba alikyusaamu oba, naye ate wali neetondera ndi musonyiwa, naye kanange nali namunyiigira kubanga simuwuliza. Abazadde balinga Eh, wali neetondera. kwetondera, naye olina kwetondera omugabi ne bananga abazadde. Tewali atasobya, wali neetondera. Kati toli munyiivu, togamba muze waliwo akomyewo saagala Ah, ah, kumanya. Ndi munyiivu, naye simanyi lwaki kyamutuukako. Kumanyi kyamutuuka. Eh, kuba omuntu gwotabeera naye tomanya kyali. Naye nga sinyala okugamba abaana mwenna aba hustlers yonna gye muli, maama kintu kikulu nnyo, bataata bakala abazadde okutwaliza ewamu kintu kikulu nnyo. Maama bwe yeewaayo, baana yeewaayo n'asalawo n'akuweera n'akuyambako, be bantu betulina okusooka okukulembeza mu bulamu bw'ensi. Maama wuno wano eno kati bw'ali eyo ebweru tukimanyi akasente oba oliawo okwata akawerako, kyokka abali wano be babeereddewo maama gwe tomubeereddeewo. Naye kyamubuuze ko omugambe, maama ki ekigenda mu maaso, mbeera kitambula etya? Kubanga bamaama beewaayo ne bateekamu akasente mu baana baabwe nga bo bamanyi nti nno abaana bebagenda obakola kyo bajjulula Babbulula. babbulula mu maaso eyo. Kati maama, eno bizinesi ogitandika otya? Waliwo omwana eyakuyambako, bakitandika nga gwe nga maama? Nasooka netandika nga nze maama. Kakati bano abasatu bwe bafuna kasente bo ne banyongerezaako. Kubanga ndaba ekifo kinene, alina okuba nga kiri wano ku kkubo, kiyinza okuba nga kyakasente ka bbeeyimuuko. Eh, bano Eno paka eri neno gyofumbira paka eri nemmere gyofumba ndaba mpitirivu. Eh, abasatu Kyonna bano balirya neggwawo. Eh, ebya bizinesi obimanyi, olumu eggwawo olweganye ng'okyegomera. Ng'okigumira kati. Eh. Ofumba kuba kasaba bajja kumukumu. Kati maama ofumba ekyenkya? Fumba ekyenkya. Ofumba ekyemisana? Ekyemisana. Nofumba ekyeggulo? Ekyeggulo sikifumba. Tofumba. Kuba tukooye. Kuba mukooye, ofumba kyaggulo. Era woteri yange bagiyita Maama Namugezi Restaurant, yeeyo abaana bange abasatu gye bankolera. Eh, yeeyo tukola ku mikolo, tukola birthday. Sokoleke maama, mukola outside catering nemufumbirako eyo ebweru? Tubikola maama, bwe Sokoleke. twatubatwala. Sokoleke, nina omukolo gwange, njagala muntu anfumbira, mba nsobola okupangisa? Ennyabo, ennyabo, tufumba ku mikolo. Akapande tokalabye? Hey, oganda kasomyeko? Eh, njakasoma nga nsuse wano. Kasome. Oluusi bakyefu we bali abalungi. Kasome. Hey, Mama Namuzi Restaurant and Event Catering, mukola Eyo. catering, parties, graduations, wedding, introductions, birthdays, bridal and baby showers. Eh, tubikolako ebyo byonna. Maama, enamba z'essimu zino wano weeziri. Owa kamera binkwatireko ebyo byonna. Eh, ng'oli mukyala w'amaanyi. Ndi mukyala Ayinza male mukozi. nakamanyi oli mukyala mukozi, oli Navadda nga ndi w'amaanyi. mukyala mukozi, nga mmanyi saawa yonna osobola okubeerawo Kubanga n'oyimirizawo sobola abaana. Nakubuuzizaawo nti wakalina ebikajjo olabika olina okuba nga weevugira ne weepakingira wano gye n'okola emirimu gyo. Nakikugambye, emmotoka yo saajagala mu birowoozo byange. Teri mu Okujjako ngeze birowoozo byo. surprise. Ekyo kyensinga okwagala. Kale omwana oyo atunulira akamotoka naye alimba. Okujjako ngeze surprise, naye kyesinga okwagala mizigo gy'amayumba. Naye nno oli mukyala w'amaanyi, Nsinga ate okwagala. ategeera ayiiya. So Emmotoka bw'ojja surprise sigigaana. Naye nga omwana wabeera ng'akugambye ti mama nkuwaaki? Mizigo gy'amayumba. Towaayo ennyumba nti ah, towaayo gundi, towaayo motoka nti njagala muntekemu akamotoka baana bange. Fatuma wano saawa wotusenda okagoevuga mukamotokako. Si kizibu kyange ekyemmotoka, nkubuulira. Si kizibu. Si kizibu ekyem- si Ati mama, kizibu kyange. sookoleke onaasonyiwa okuzaako emabega. Muzeeyi bwe yagenda tewasalawo noddamu n'ofumbirwa? Aa, anti yafa nandekera abaana be abataano nga sirina bwe nyinza bakuza, mbalekewa mbasuulewo nge nenfumbirwe, neŋŋaana okufumba naye nga kantobe n'abaana bange. Mama, tewaddamu kufumbirwa? Saddamu, saddamu. Nga oli mukyala Natoba wanjawulo. n'abaana bange nga Kuba njagala babeere mu mbeera okyali ennungi. muto. Eh, naye era ndiwo ku lwange, neyimirizaawo, neeriisa. Olabika bulungi, Nenywesa. oli munene. Webale kusiima. Wallahi olabika bulungi. Webale kusiima. Nkulengeddeko Nyondo. wali eri, nkulengeddeko wali eri nga wenzijidde awo ng'okyayimiridde awo. Eh. Ndaba akamaipsi akabina. Mukama yabikola ebyo, nange si. Ate nga weekulira bulungi, kuba kati oli abeera agamba era kimanyi muzeeyi yagenda wali okyali muwala muto, si bwe kiri? Ali mukulu. Ali muwala. Naye newe ekitiibwa ng'omukazi, naye nga nina okulabirira abaana bange. Bwe nadda mu kufumbirwa ate mbasuule wangende nabo ew'omusajja? Abaana bataano. Eh, abaana bataano naye Anti omala abasuulawo ye neyeegenda neyeefumbirwa. Naa, nze awo nabeesingira ku baana bange, nemmanya mu maaso bajja kukola ki, bajja kumbeererawo. Tekambateekemu akasente keninawo akatonotono, nabo balimbeererawo. Bambi kati abasigadde oli musanyufu nabo? Eh. Okuleka ono yafuluma yagenda ebweru. Oyo Kati akasente oyo akangi. owokutaano oyo Ah, ye. mukwano olimba. Oyo ye owokutaano oyo. Mukwano Simuwuliza, olimba, olimba. simuwuliza. Olimba, togenda kufuna mukisa gwa maama oba nga kukuluma. Ali si maama munoonyeeko. Olimba, maama munoonyeeko nakatono koolina. Bagamba tomulinda kufa maama. Mama, Oleete ebimuli ku ntaana, kalemuwa katono koolinawo ng'akyali mulamu. Kwagala. Okitegedde? Abamama kyebaagala kano kona koolina kobaomuleetera. Abampa bw'aliba Kati yeeto- omulaba oyo babaagala bwemama wamala okukola bwali ne bwati nga bali okubata amakeesi ag'ebbeeyi. Aha. Mama alina okuzikibwa mu kitiibwa. Amazima. Amakeesi bino biki, bino biki, bannange nze nange mba sibyagala. Nange sibyagala. Oba Era ogenze, omwana obeera tandabiridde mu ogenze. bulamu. Takulabirira nga okoze eki? Nga nfudde. Ofudde. Eh, Maama oba tomulabiridde mu bulamu, bw'abanga afudde totawaana. Totawaana. Kwetaaga Njagala ndabire bimuwe nga ng'akyali mulamu. Lwaki obireeta afudde? Maama, ze twakwerekereza naye kinkwagadde okubeera mukyala mukozi. Amiina. Webale kukola, wadde olina okwemulugunyako okw'omwana wo. Webale Olina kusiima. enamba ye? Anti Osobola kugaana. okugipaako just n'ogipaako nze nga nze. Okuggyako nga Oba olyawo. nginoonyeza era mu mikwano gye, naye era nkugambye gye nalina yambulokinga. Yamala nakubulokinga, ate nokuba nga yagikyusa kati. Simanyi oba yakyusa. Yakoma kubulutikinga. Nakoma ku bulutiiki. Kati namala na kati oteerako tezikyalaga, aba yakubulokinga. Mukama akalaga kamu sinakindi ng'akyusa n'enamba oba oli awo. Simanyi, simanyi kyamutuukako. Amuleke mbale tusobola omunoonyaako. Kale ffe nga ffe twogeramuko naye tumanyi obuzibu Awo bw'aba- mpozi nga ki ekyabaawo. nga maze ginoonya mu mikwano gye, ba bamuwuliza, naye nze simuwuliza. Era oza katumuleke bw'obanga yeesalira. Lwaki tumunoonya? Mwana muto. Mukulu. Mukulu, lwaki batumunonya? Ffe tulina omuteekamu ekirowoozo nti maama kino nakiri nakiri. Bw'awulira, bw'alituuka kisa n'awulira nti maama Mwetaaga. Ye maama ye yanzaala, so afune maama mulala, n'ajjukira nti yeggwe, ajja kudda. Nabikwasa Katonda ebyo. Naye nga nziramu okwebaza maama, webale munange kukola. Webale Webale kubeera kusiima. muyonjo, eyonabalegera walabika bulungi nnyo. Webale kusiima nnyo. Emmere, abaana bonna balabika bulungi, abaana basanyufu. Webale kuwa abaana mirimu, ebaa temulimu mirimu. Era esagala mwana atakola. Twagala mwana atakola. Newaba muwala wange ng'afumbiddwa omusajja n'amugaana okukola, kimpisa bubi. Kikuyisa bubi maama. Kimpisa bubi. Kituufu. Njagala abaana abakozi. Oli mutuufu. Webale baana bawa ku mirimu, webaleka nabo beerabirira bulungi nnyo. Webale kusiima. Kale kinsanyusizza nnyo nnyo nnyo. Oli mukyala ali strong, mukyala ayimiridde. Nze badde nkusubira okuba nti olina omusajja Aa, oli nebeezaawo nga nze. olabika gy'olabikamu, ku ngeri gy'olimu, nga mmanyi olina omuntu akufukirira ensimbi, ng'ate omusajja si Neekolera. mwana. Ndya zange. Olyazizo. Ndya zange. Kati maama, tolina muli agamba nti ah, anefuneyo omusajja wange baze mufumbire basaba nabakuza? Ate bwe saafumbirwa nga nkyalimu akalaba, naafumbirwa kati sikyayinza, sikyayinza nakirowooza wadde, kuba nabaana abasatu abaliwo bwe mba nina kyesirina banyambayo. Kati kwe nagumira. Kati wabijja mu bwongo bwe, wabisangula? Nabijjamu Kyagwa mu kyagwa. bwongo. Eno oli Kati wanjawulo, abaana bange maama. be nasigaza n'amaanyi gange. Nze nkutidde, oli wanjawulo, kukyalabikanga ggwe nosala onogaa nti kati nedda. Nkutidde, naye ndowooza tukubuuzizaako maama, ogenda kutuleka naffe. Munange, okunkyalirako nombuuza ku bubuuzo buuzo. Era nange nkubiriza abakyala bakole. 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 Ensonga nkulu eyo. Omusajja ne waba akuwa, naawe kolayo eyo nga ey'ekikazi. Oli mutuufu. Eyo kibagambe maama, era kiddemu abakyala. Abakyala Ate bonna. Waliwo nno bano abawala maama beyita ba slay queen, abakola empanvu nga enjala nga zikoma eri. Bo kugamba bo balina ki kyebeetwaliramu, balaba nga ensi bagifufuggaza, bo be bagikutte, bagirina mu ngalo zaabwe ttaano. Anti olaba. Tosobola kubekyukira lunaku lumu. Anti olaba era walukuliza olwala, ayinza okuba ndowooza alina obusobozi emabega, naye era olina okubaako akalimu kokola, yadde osongodde olwala, olina okuyeyo akakalimu akakubeezaawo. Nze ge magezi Lusongole ge mbawa. Naye nga lulina kyerukola waki. Basongole, naye nga era mulinayo akalimu kemukola, kuba oli toyinza mujjako ddembe lye. Oli mutuufu. Eh, Era tomugyako okusobola ddembe. olwala alusongole, naye nga akakode kakola ki? Eh? Alusongole. Eh, naye ng'aliko akalimu kakola akamusobola omubeezaawo oba n'ayongera ku zaba afuna. Maama, nga tumaliriza, abaana bali eyo ebweru, bayo ku magezi abafulumamuuko oluusi ne bakyawa bazadde baabwe kubanga bamanyi bo bakyusiza obulamu, oba amagezi ki? Ah, ekyo si kirungi bannange. Abaana bonna mbakubiriza abali ebweru, bwe muba mufunye kasente, mulabire ku bazadde bammwe, kuba omuzadde wakuliza omwana n'amutuusa ku geje ey'okulinnya ennyonyi n'agenda ebweru, naye aba ayise mu buzibu bungi. Eh, balabirire bazadde baabwe baba bakyabalina. Omuzadde tagulwa, ye akatono okayirizeko ne muzaddewo, aye n'obutajajamya ssente eyankuba kyeyo, akole ng'asevinga, ate naye abeeko kyeyeekolera, kubeera aba agenze kunoonya nsimbi emubeezaawo. Nsonga nkulu maama kyeyogedde. Naye entanda gye mbasibirira, Olina obwongo obuzimba. Obutajajamya kasente k'ebweru. Kulya babyogera nti ekyeyo kimenya. Eh, kimenya. Naye si kirungi kuva mu ddungu nga tolina kyokozeewo. Bangi abaana bazze, bangi bazze nga pointi ebaddewo n'agyono, nagenda okukomawo wano eno ng'ali ku zero nga bwe yagenda. Ddala. Ate nga emyaka gikoze eki? Gigenda. Gigenda. Olina okukolera obukadde bwo. Olina Kale okukolera maama, obukadde bwo. Tweyanziza, tweyanziza amagezi gonna gotuwadde, tulya gotubuuliridde. Bagamba mbu obuulirira owaaboobo nga naye ategwa. Mama, oli Muganda, toli Muganda. We baba babuulirira Owaaboobo. ow'omunaku Otega okutu. ng'okutumula. Byonna ebyo. Kale maama. Nyabo, gwe oli muganda maama? Nkulimbirewa? Nze ndi muganda w'ekyalo. Era maama, tukubuuzizzaako, naye oba tuddamu tukukyalirako, mukama waliba asazeewo. Eh, kati nawe kanoonyereze enamba y'omwana oyo. Ogituwe. Eh, nja kugikuweereza, ojja kundekera enamba ye, bwe nagifuna ku mikwano gye nja Tumale gikuweereza. gogerako naye. Eh, Tubuuze mama yakola wayinza ki. okwogerako naawe Oba oliawo Eh. tumanya ati si mama kyeyamukola. Kale maama, Kale, ega kale, ojja kuba nange nkubuulira wenaba nzizeemu oba naba tanzizeemu oba nabanga kweri. Mukama akutuweera omukisa. Amiina, Sigala nnyabo. bulungi. Nammwe abawe omukisa ogwakuleese n'ogukuzzaayo byonna. Amiina. Gibayiire. Amiina. Ennyabo, mwebale kumpa kakisa. Kale ma, tukubuuzaako. Ennyabo. Tukubuuzaako, nabo bale kutwaniriza mulabira agamba mwagala ki, mugende kiki, munonye ki, mwebaani? Nakuzibwa, nakuzibwa nga nyaniriza abagenyi. Oyaniriza yenna abeeraze, wadde omumanyi, Yadde wadde simumanyi. tomumanyi. Omanyiza munnange, ngenda neŋŋamba, ah, kangere mbuzeko, tubuze kwoli, naye ogenda otya? Ah, nze sirina buzibu obwo. Omuntu ayinza okukuvuma. Buli omu ajja nga Omanyi bw'ali eki? ewange, mwaniriza. Webale nnyo, webalire ddala ma. Amiina. Mukama akutongerera omukisa. Naawe agukumpeere. Amiina. Buli kyokola kirabe omukisa. Amiina maama, amiina. Mubeere bulungi. Amiina nnyabo.